Abatuuze ku kyalo kasambya lukiseke mu disitulikiti y'e Nakaseke bakeredde mu ntiisa y'amaanyi. Omukazi bw'akubye omwana wa mujja w'omuggo ku mutwe wa myaka 3 n'afiirawo. Bino baddewo mu kiro ekikeseza leero era omukyalo oyo okutta omwana oluvannyuma lw'okutta omwana ataddewo kakola tondeka nnyuma kaakano aliira ku nsiko. Nakyalo no Ruth Naluwa kigambibwa nti bba yamulekera omwana amulabirire naye bwe yamutumye omwana n'amutenguwa kwe kusalawo okumukuba yakubye ku mutwe omwana na teyazze engulu. Poliisi omulambo eguggyewo gwekebejjebwe era n'okuyigga Nakyalo oyo nga kugenda mu maaso. Abatuuze mu kitundu bavumiridde bavumiridde enneeyisa ya munnaabwe ne bagamba nti ekikolwa kyakoze kibadde kya butemu nnyo. Era abatuuze bano basazze okwegatta ku poliisi okuyiga gwe bayise omutemu. Mbukenya Vincent, tinzideno kafeka na Kaseke district. Polisi ya chuoko, enonyo mchana iti wanaruvo wa Rusi. Na walivanyima rokubo mwana wa muja wemi ya kesatu. Na mutilao, bawe wamita mkwaya Johnny na muo mwana we wemi ya kesatu. Ayere na yoku charo kasandia lukesi. Omwana wajuzo mwana na mnyiza mkatono, omwana na mpemiko na mutilao. Ero mulambo kwe polisi ya. Ya kututte mudwa yenda kasike. Ebyonga biri bitya abakulembeze bavuuka mu Buganda ab'ekibiina ekiri mu yize kya NRM batongoze ekisinde kye batumye NRM Rescue Team nga bagamba bakuyita mu kisinde ekyo okuzza obuggya obuwagizi bw'ekibiina kyabwe bwe bagambye nti busebengeredde nnyo. Bano aba NRM Rescue Team ekisinde kyabwe bakitongolezza ku Sports Club mu kibuga Masaka. Era Frank Aserubiri eyo omukulembeze wakyo omukwanaganya abavubuka mu NRM Buganda Joanita Nalule w'abakyala ate Kalima George William wa mawulire n'abalala bwe batyo. Serubiri agambye nti okutandikawo ekisinde kyabwe baagala kujjayo ebyo byonna ebyanyiza abantu wano mu Buganda naddala abakulembeze ba NRM okuddanga mu kuwamba n'okubba ettaka ly'abantu ab'ebyokwerinda okutulugunya n'okubuzaawo abantu n'ebirala ebiringa ebyo. Fenga NRM Rescue Team tulibeteefuteefu okulabika nti tuzza ebyo ebyanyiza abantu abaanyiga naddala mu Buganda. Tulibeetegefu okulabika nti mu nteekateeka eno nga NRM Rescue Team obuvunaanyizibwa bwaffe n'ebigendererwa byaffe byakuggyayo ebyo bibadde biruma abantu, empeereza ebadde zikolebwa nezitukolebwa nende zitatuka ku bantu. Subira kuddamu kulaba nti waliwo okusiuka empisa mu byokwerinda mu poliisi. Ebyo byonna tugenda binogera eddagala kusinziira ku kyemulaba nti essaawa zino abantu abalowoozebwa okuba nti beefuula abali mu gavumenti ate be bakulembedde olutalo lw'okwagala okusaanyaawo entobazi n'ebibira n'ensi yaffe mu butonde. Tusereba ku NRM mu Buganda lwaki tukifudde Rescue Team. NRM ebadde ebuutikiddwa abambala essaati za yero bonna ne babayita ba NRM. Bana kisinde kinabalala bawanvuyisa ne ku maloboozi ne batuuka n'okulabula abazungu nti bakomye okutegeerera Abafirika nga babakuumira mu butamanya. Olukiiko lujja olwaggombola ya Ssaabaddu Kassande Ssingo olweyanziza nnyo beene olw'okusiima n'abaaba obuyinza okumulamulirako ggombolola eno era lweyamye okumuweereza obuteebalira. Bino byogeddwa abakiise embuga mu nkola ya Luwalo Lwange bakulembeddwamu omwami wa Kabaka amulamulirako ggombolola eno Serukenya Alex. Tusimbye omusiri gwa Kabaka ogw'emmwanyi Terimba ku mbuga ya Ssaabaddu ogweza yiika namba. Twetaba mu kuleeta Luwalo Lwange nga 25 ogw'okutaano 2022. Twetabye mu kukola bulungi bwansi biruka gyaffe buli wa mukaaga olusemba mu mwezi. Tujjumbidde okukunga abantu mu kwetangira endwadde nga lumiima mawuggwe COVID-19 mu Kenenya saako na luno olwakutulumba ennaku zino olwe Ebola. Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka lutumwozesa abasibiridde entanda y'obuteerabira buvunaanyizibwa bonna obwabakwasibwa. Kabaka yavanga wano gye bayita Agafe Mmengo n'eserengeta mu byalo bya Kabaka n'ejjayo amakula ge oba ebirabo bye n'ebituusa wano Kabaka n'asiima n'aliisa embiri ze. Gavumenti ya wakati bwe yali ng'eteesa okusasula abakulembeze ab'ennono Abaganda be baalinnya mu kyoto, owulidde omugenyi waffe ow'enkizo olwaleero, Abaganda be baalinnya mu kyoto ne bagamba nti nedda Kabaka owaffe si mukopi nti akola asasulwe
wafe tujja kumwera biriri tajja genda kufuna musaala sibwe muri era abakulembeze b'ennono bonna basasulwa okujjako ono wamwe gwe mwagaana. Mukaweefube okutumbula ebyemizannyo n'okulwanyisa akawuka ka mukenenya mu bannamawokota abavubuka ba Buganda mu ggombolola ya Musale Bwama mu ssaza lino bateeseteese empaka z'obugaali mwe bagenda okuyita okulwanyisa nawookera wa mukenenya. Mpaka zino zitegekeddwa n'ekigendererwa eky'okusomesa abavubuka mu ggombolola Musale Bwama n'essaza mawokota lyonna ku kwewala mukenenya naddala mu bavubuka abawala n'abalenzi. Sente wavubuka mu ggombolola ya Musale Bwama abasi byonda agambye nti baagala okukozesa empaka z'obugaali mu bunabyalo okwefumiitiriza ku kirwadde kya mukenenya n'okugondera ekiragiro ky'amasomooji eky'okugoba mukenenya mu Uganda we tunaatuukira mu mwaka 2023. Kigendererwa ky'obugaali buno kwe kulaba nga abavubuka ba Buganda oba abamusaale tubeera basaale nnyo mu kulwanyisa obulwadde obuleeta mukenenya wano mu Buganda ne Uganda okutwaliza wamu nga Ssaabasajja Kabaka wazze atukubiriza. So nkunga abavubuka ba Bwama musaale, abavubuka musaza maokota, abavubuka mu Buganda mwenna okubeera nga mwewala okweteekako obulwadde obwo nga muyambako bannammwe okubakubiriza okubeera nga babwewala bambale obupiira ate tusobole okubeera nga tubwekuuma. Omutanda yasiima okubeera omusale mu kulwanyisa nawookera wa mukenenya mu bantu be wano n'ekuluka lw'Afrika lwonna era enkola nyingi ziteekeddwawo okufugaza ekirwadde. Mpaka z'obugaali zitandika ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi baakufuga okwetoloola ggombolola eno era okwewandiisa kugenda maaso. Olukiiko lwa ggombolola ya Rwengo oluwadde amasomero 20 aga primary aga gavumenti mu ggombolola eno entebe ezituulwako desks abayizi batuulako nga bali mu bibiina eziwerera ddala 10 okwongera okutumbula ebyenjigiriza mu ggombolola eyo. Thompson Kayinja kaagatuwe. Abamu ku bakulu b'amasomero ga gavumenti mu ggombolola ya Rwengo mu disitulikiti ya Rwengo abafunye ku ntebe zino boogedde okusomozebwa kubayitamu okuli mu masomero gaabwe oluusi ekireetera entebe abayizi kwe batuula okwonooneka. Omukulu w'essomero lya Namisunga Madarasati Primary School agambye nti mu ssomero lye ebibiina wansi bikyali bya ttaka nga bamaala bimaali nga bwe baba bagenda okubimaala entebe zirina okufulumizibwa ebweru kino kizireetera okumenyeka n'asaba ggombolola bakiri ebaweeyo obusawo bwa seminti nga 3 nabo bongerezeeko basobole okumalawo ekizibu kino. Ssebo nva waggulu nga nsaba okkirize mu mbeera gye wajja n'otulambula gye watusangamu wana abantu badde bagenza kufukiriza ne babutuwa naye akafuke walaba kutusomesezaamu sabu kaunti bwetuyamba mu bajeti njali batuwayo classroom zirimu bunaba bubiri ne ka office mtu chalina challenge kwa masomero eyo kati swagata abakyalina classes estari cemented niwa kwa denga twani badde tusobola okuyigiriza okulaba nga abazadde bakukolera wamu tukuzisementinga naye wakyaliwo challenge nti tukyamaala classes nga nnya namba tukyazimaala kati abaana bano bafulumya ne bayingiza bafulumya. Bwabadde abakwasa entebe zino ssentebe w'eggombolola ya Rwengo Lawrence Kizito Ssemawungu agambye nti akimanyi nti obwetaavu obw'entebe mu masomero bungi n'agamba nti akatono kazira mu liiso bagira batwala ezo. Asabye abakulu b'amasomero okuyitanga bakansala mu nkiiko z'abazadde basobole okubayambako mu byetaaga okunnyonnyola abazadde naddala enkola ya gavumenti ku by'amasomero. Era asaba mwenabe edimasita bonna abalonzi essomero erinasinga okukola obulungi erinaakola obulungi mu disitulikiti yaffe ya Rwengo oba mu South County yange nange nja kuba kuna kitaka linaakola ki mpolampola nja kubaolyawo nga ndeese olupapula lwange nga abaana bange balukola ki abaana baffe balukole. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Abatuuza basoba 13 okuva mu maka 7 mu ggombolola ya Ssaabawalikaaliro mu disitulikiti erya Ntunda baagoba ku ttaka gavumenti lye beesenzaako beekubiridde enduba ery'omubaka wa pulezidenti atuula mu disitulikiti eyo Godfrey Mbetegereize nga baagala Pulezidenti Museveni ayimirize ekiragiro eky'okubagoba ku ttaka eryo kwe bawangalidde okumala ebbanga bagamba nti baamuwagira nnyo mu kulonda. Bano balumiriza ssente wa disitulikiti erya Ntunda Fred Muhanji nti abagobaganya ku ttaka olyo nga kuwatadde n'okuggalawo ssomero lyabwe n'ekkanisa so nga tebalina gye badda. Essomero lino bwe livaawo likosebwa nnyo ku bwana bwaffe
kubanga okuva somero wano weriri okutuuka kudya government wedi waliko mailo namba atenga bisaka malungu enkuba bwetonya wajula wa amazi tibuyiza kusomoka mazago okugenda kulya government baba tyonno ombaka wa president Yantonde Godfrey Betegereza agambye nti abatuuza bali ku ttaka lya government erye makukulu baawebwa ebbanga lya myezi etaano okulyamuka abanaalemerako baakuggibwako n'ekifuba ssente wa disitulikiti Yantonde Fred Muhanja agambye nti abantu abali ku ttaka eryo tebamanyiddwa era basaanidde balyamuke gavumenti esobole okukolerako emirimu emirala egy'enkulaakulana abakulembeze mu kibuga ky'Emubende bekokodde embeera embi amakubo g'omu kibuga ekyo gye galimu era bewunyiza okusanga amakubo agamu baagatindisa nkoma agamu gaasemba okukolebwa mu myaka egy'enkaaga sebufu baana ba kintu yabirina embeera y'amakubo embi ennyo gye galimu mu Bubende munisipalite nga n'agamu bagatindiza nkoma n'emiti yeraliikiriza abakulembeze mu kibuga kino kye bagamba nti nno tebannaganyula mu nteekateeka ey'okubafuula munisipalite Lubega Bashir Sempa nga yemubaka wa mupalamenti wa Mubende Municipality ategeezezza nti akoze okulambula amakubo ag'enjawulo ng'alibwamu n'abakulembeze banne aba Municipality gye bakizudde ng'agasinga obungi gajjudde aganya nga n'agalala weetaaga okutindira baateekawo nkoma na miti ekintu kyagambye tekisoboka kubanga kikyali mu Municipality wano w'asinzidde n'ategeeza nti basaanye okubaawo kye bakola mu bwangu ddala mu kibuga kino okulaba nga balongoosa amakubo basobozesa abantu okwekulaakulanya n'okweggya mu bwavu nti kubanga embeera gye galimu agasinga obungi yeesibidde bannamubende mu bwavu Lubega Bashir Sempa awanjagidde minisitule y'ebyenguudo okuvaayo edduukirira ekibuga kino eky'Emubende ng'ekyongera ku nsimbi wamu n'okukiwa ebigoma bye bayinza okweyambisa okutindira amakubo nti kubanga agamu buli enkuba lwetonnye kuluggusa entindo zonna ez'enkoma ze baagateekako n'obukoma bwe balina obwateekebwawo mu myaka gy'enkaaga bonna neebukuluggusa neebukuba eri ne bawunzika nga bannamubende tebasobola kuva mu kitundu ekimu okudda mu kitundu ekirala guda amazzi gaazi kuba ate bubi nnyo nga tosobola kusomoka kuva saidi emu kudda ndala waliwo n'ebitoogo ebitugatta kakati nga bw'ogenda ebugalya waliwo ekitoogo ekigatta munisipalite n'ekigatta egombola y'ekitenga mu buwekula south constituency mbi amakubo mangi gabomose weetaaga okuteekawo ebigoma sayizi ennene okusobola okutwala amazzi agawerako ewalala waliwo ewaakolebwa naye ne wakolebwa bubi amazzi ne gakuba ebifo ebyo ne gaabya amakubo ne gabanga tegakyasobola gatta tulinayo n'amakubo agakyaliko enkoma sebuufu baana ba kintu CBS FM Emubende ate ssente wagombola y'ebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu bazadde Kaweesa Mwennyamivu olw'ebikolwa eby'ettima na ebibadde ebisusse mu kitundu na agamba nti kyekimu ku bikyalemesezza gombole eyo okula omusasi waffe Musafaru Nsubuga katwe ebisingawo Ssentebe bazadde Kaweesa asinzidde Kamwanga Kakwanzi mu muluka gw'ekiti ku nnimiro y'obutungulu eya Sebalinga Muhammad Tabule ng'ono abantu ab'ettima baddidde amazzi ge yabadde agenda okukozesa okufuuyira obutungulu buno ne bagayiwamu eddagala erifuuyira ennanda bwe yagakozesezza ne gwokya omusiri gw'obutungulu gwonna ne gusaanawo bazadde Kaweesa agamba nti mu kifo ky'abantu okwolesa ebikolwa eby'ettima bwe biti bandibadde bakoppa bukoppi n'okwebuuza ku bantu nga bano nabo ne basobola okukola ne ogobako obwavu butufu abantu abettima kigambo kikyamu nnyo nsaba busabi nti abantu bwe bati abakola ebintu bifanna bwe biti tubimale kubanga tuyige buyizi kyakola naye ate tudda mu kulaba omuntu ngulaba alina kyakoze mukoppe we bali omusasi waffe Nsubuga Muzafal eby'oluguudo oluva emutukula okudda e Masaka nga luyita mu disitulikiti y'Ekyotera olwawo muggo katebinnaggwa era ssente wa disitulikiti y'Ekyotera yeweza okunga abantu beediime singa gavumenti eyanukula sozise kimpirwazi yabirina eby'oluguudo bino oluva emutukula okudda e Masaka nakati bikyayongera kulanda era nga abatuuze bangi bavuddeyo ne bavumirira engeri oluguudo ono gye lufaananamu nga n'aba NRM abalikibiina ekiri mu buyinza no bakavone bategeza bagenda okwekalakasa oluguudo luno nga nomba Kaweesa zaali ekyotera lukwago John Mpala nyagambye nti ye oluguudo alulekedde ba Tanzania enkyayiro ssente wa disitulikiti n'ekyota Patrick kintu kisekulo ng'era oluguudo ono olumukwatako kyenkanyi kubanga lukyadda mu disitulikiti ye naye atuliza olukuŋŋaana amawulire n'ategeeza nti mu ssabbiiti bbiri zokka okuva na kati
agenda kuteeka abantu ku luguudo luno bagende maaso n'okwekalakaasa nti si mumativu n'engeri gavumenti gyezzeedye kadyekamu bannakyotya ku nsonga z'oluguudo luno. Njagala okakasa bannakyotya okumanya okulwanirira eddembe lyaffe era njagala okutegeeza bannabikikwatako nti fenna tukosebwa kimu n'olwensonga eyi betumaze nga bakansala ba disitulikiti yange okusayininga petition egende wa sipiika wa paliyamenti wiikisibiri nga ziweddeko ngenda kusaba bannakyotera fenna tuve mu luguudo abava e Masaka nga tebajja n'abava ekyotya nga tebajja. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja nze Sose Kimpirwazi Kyotera. Bannakibiina ekya CBS Fans Club mu ssaza Kyaggwe beeyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka okusiima n'abateerawo emikutu bwe bayise okwekulaakulanya nga CBS Pewosa n'ebibiina bya CBS Fans Club. Bagambye nti bibayambye nnyo okukyusa embeera zaabwe. Bakulembeddwamu CBS Fans Club y'ekimmi mu Kyaggwe nga bagamba nti ebibiina by'obwegassi bibayambye okutereka n'okwewola ne beekulaakulanya era basobodde okuzimba ennyumba, okuweerera abaana n'okutandikawo emirimu egivaamu akasente. Hafsa Nasuna nga mmemba mu kibiina kino atendereza nnyo Obwakabaka olw'okulaakulanya abantu awatali kusosola. Nze kye nsooka okwebaza Obwakabaka nti bwatugatta tebwasosola, bwatugatta tebwasosola. Singa obaoliawo nga bwali busosodde osanga naffe singa abamu mu CBS tetukola ki, tetubeera mata. Mbeere eyo mbawanjagidde abantu naddala abavubuka okudduukirira omulanga gwa Beene ogw'okulwanyisa olumbulege lw'ekirwadde kya Mukenenya okukigobera ddala wano mu Uganda bwe tunaatuukira mu mwaka 2023. Ekibiina bya CBS Fans Club bingi biyambye abantu ba Ssaabasajja okwekulaakulanya n'okweggya mu bwavu nga batandikawo pulojekiti ez'enjawulo ne beewola ssente ku magoba amasaamusaamu era batandiseewo emirimu egitali gimu bwe batyo ne bejja mu bwavu. Mu mawulire ge twakafuna, omubaka wa paalamenti akiikirira Aringa South mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Alon York Adria aleesewo akakyankala n'omu paalamenti wakati mu kulonda abaka ba paalamenti abagenda mu yalo okugenda mu maaso. Bw'ategeezezza nti akutte bokisi y'obululu obugolole nnamba ng'ekubyeko wakati mu kulonda kuno. Okulonda abaka banaakiikirira ebigenda mu paalamenti oluvannyuma lwa Africa okugenda mu maaso wabula ekibiina kiri mbinze kya NRM kyalangirira dda nti abaaliyo mu paalamenti eyo be bagenda okusigalayo ng'ate NRM yasalawo nti egenda kuwagira kandidate oba eyeesimbyewo wa DP n'owa JEMA nti bwe balina enkolagana ey'omuggundu nabo. Uganda erina ebifo 9 mu paalamenti eyo ng'ekibiina ekiri mbinze kya NRM kirinako ebifo 6 ab'oludda oluvuganya gavumenti ebifo 2 ate abatalina bibiina balinako ekifo kimu kyokka. Ge mawulire ag'essaawa zino okuva mu bitundu bya Buganda tubaagala nnyo okuyobujjajja agundegunde maaso mooji.